ne baza okutwala ziko obulamu n'atuwa n'akaseera kano akaseera kano kalungi nnyo ate erudda kabiditu kalungi nnyo eryoyo omuddu ataddeyo ebirowoozo ne bamujjukiza najjukira kabi nnyo eryo omuddu ataddeyo ebirowoozo ne bamujjukiza n'atajjukira waida dhukiru la yadhkuru waida ra'au ayatan yastaskhirun waliwo abantu ganeraba bajjukiza oli ne bamulaga obujulizi nga bweyolefu okusinga n'enjuba nga filhaqiika agenda alyona tajjukira ofaanagananga abantu omubaka be yayogerako tiyomubaka yeewaako ekifaananyi timfaanagananga omuntu istawqadanaar akumye omuliro namathali kifaananyi kya n'ekifaananyi kyebyo byenzize nabyo nfaanagana ng'omuntu akumye omuliro omuliro gumala okwaka gumulisa gutangaaza wabbali mu kutangaala okufuna ekitangaala wabbali wonna waali ate agenda okulaba ng'ebuuka byebiyingira omuliro ate teyabikubiddeko nagansala amagezi ebiwuka bino mbisindika bidde eri bireme okugwa muki nebimpiteeno biteere era bigenda okulaba nga bigiddeki nga bigudde mu muliro amabat nange nkutte emiguwa muli mu binnya by'omuliro mbasikayo gwe mmala okuteeka ebweru atangiraki gwe mmala okusuula ebweru mutaasiza ataagira agwayo akaseera kano ketulimu akaseera ketulimu ke kayingira mu tteeka lya Allah nga Allah atugamba ku bantu abajja eri omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nga bamulaga abonaabona n'abantu asomesa abaleke wakala taifatun minhum limata'iduna qauman allahumma hlikhum lwaki obonaabona n'abantu baleke allah alibooza okuba kubazikiriza ali bazikiriza allah namuga nti bagambe nti ma'adhiratan ila rabbi okubajjukiza kuno kwemulaba kwe bajjukiza ababajjukiza baba bafuna kye baneewolereza nakyo mu maaso ga allah ti allah twabagamba ne bagaana ababajjukiza lwaki obajjukiza oba oliawo ng'abamu mufa ababadde banafuye tukomawo yabadde agenze abamujjukiza n'akolaki najja kubanga okujjukiza kugasa omukkiriza eddarusu gye tulimu tugituuma erinnya ne tugamba nti eddarusu ya sunna sunna bwe musira ngoffe
kubanga ombakaraga abantu baleetedde ebintu bimeka biri mu muyina okujja obusiraamu bwammwe tebujja kusoma yagamba nti kitaabullah wassunnati, kitegeeza nti ekigambo sunna bwe musiraamu kutuwangaalira mpaka tunnyonnyola amateeka Allah ge yaleeta nga gali wamu n'atutemeratemera. Olabye Sheikh Musa bw'asembezza ey'omusomo okukwata ku shahadatu anna Muhammadan Rasulullah nga mukafuwaza omuntu n'ava ku siraamu, kubanga oba owakanyizza ku siraamu nakikuteekeyo nnyo ebirowoozo tusobole okuganyulwa n'okuwona omulimo gwa Allah, buli omu alina kwerwanako ku lulwe. Omusomo gwe baŋŋambye okusomesaako gukwata ku mukyala omulongoofu. Omukyala omulongoofu aba n'ebitendo bye, teri kintu kya bbeeyi mu nsi muno wambaka baatugamba nti adduniya mataakon, nsobe gyemuraba kula kyakweyagala kya bbeeyi newa khayru mataa'iha, ekyebbeeyi ekisinga mu nsi muno yagamba nyumba, yagamba mukulembeze, yagamba kuba na mmotoka ya bbeeyi, la byonna oyinza okuba nabyo nenge sisanitugiraki ina byogaki ekyebbeeyi ekiri mu nsi muno Allah kwazika nakuwa omukyala nga mulongoofu. Bw'oba naye yasoogimaze, bw'oba naye n'akira olimaze, singa Allah akwazika nakuwa omukyala nga mulongoofu. Mu hadisi eyokubiri ya Saad nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam nti ebintu bisatu thalathatu min assaada, ebintu bisatu bintu Allah byakuwa nebikutuusa kwesiima n'okuluma. Ebintu ebisatu byeyabala sallallahu alaihi wasallam ebitutuusa kulamu obulungi, yagamba sallallahu alaihi wasallam nti ekisooka almaratu saliha, Allah kuwa mukyala nga omukyala oyo mulongoofu. Singa Allah nkuwa ensonyi mazi kyansi okutuusa ku kulungama, olwo n'omuliro gwa Allah oba mazajjufuna. Jobu yagamba nti walbaitu lwasia, Allah okuwa ennyumba nga ngazi erimu abantu b'owangaala nabo nga bawerako. Osobola okukola amaka amasiraamu ng'abaana buli mwana ali ku kitanda ki tewasulamu, ng'abagenyi balina gye basula, ng'abaana b'ab'obuwala osobola okubaawula n'ab'obulenzi tebasulamu, akayumba bwe kabeera akatono si kalungi. Lakati ekyokusatu yemuddu Allah omuwe entambula, ng'entambula eyo nnungi oba kagaali
oba piki gyofunye oba mumotoka gyolina nga nungi ekutuusa gyoyagala okulaga mu bwangu ekuyamba okukola emirimu egyenjawulo newankubadde ffe abantu abamu abalina entambula tekuyamba ate okukozesa kukola biki nakati ebisatu bya bibi era bwe yagala ekisooka yaga nti omukyalo omubi auma gwankugerera n'onfuna nagoolina kubakaabo maziga sekkalubirire kuzitoowerera n'omusiraamu mu okuzitoowerera bwabanga auna tokusaasimba nakyo omusiraamu yenna byekkula byebbeeyi byabana byo mu nsi ye allah subhanahu wataala omusiraamu oyo omukwa omukyala allah gwamuwadde nga mulongofu hadisi abi amama yagamba sallallahu alaihi wasallam ti allah gwakuwa ebintu bisatu abaakinoonya ebintu bisatu gati ekisooka sallallahu alaihi wasallama kikisooka okulogamba kalbon shakiron yaalla okuwa omutima nga gwebaza yo alla okuwa nga omutima gwe tegwebaza bangi muffe buli omu asukkuluma ku munne kabane baseeka buli omu asukkuluma ku munne naye mwebaze ekyo tolaba allah kyakuwadde naye nekyokulijo mwoyiga okifune lisaana lwe lulimi nga daka lujjukira allah abanga akuwadde allah olutaliugayaavu lulimi olujjukire yakutonda webazanga nakaekyosaakakyekugamba allah kyakyakukuliza onoonye zawuja yemukyala saaliha allah wankuwa namukuteresa oba omaze okuwangula omukyala oyo omulongofu bakagamba ntuinu nafsaka akuyambako kubintu ebikwatagana neddiiryo kitegeeza kyofunye kyabbeeyi ebyokubeera n'omukyala nga akujja tekujja ku busiraamu alwanyisa kukujja ku busiraamu naye allah wankuwa nga akuyambako okukutaasa kunyweze ku busiraamu bwo weebazanga gwe tolaba sahaba eyajja awali omubaka ng'awasiza mbuuza ng'obuze amulabako obubonero obulaga nti akyuse nambuuza wawasa agati ya rasulallah nawasa nangai wasa omukazi mukulu oba owasa muwala muto nangati ya rasulallah nawasa omukazi akuzeemu nina abaana bamulekwa bembeera nabo nakyo okubateekamu omuwala omuto kyembandeeta omukyala ono omukulu asobole okulabirira abaana bano omubaka kyeyamugamba nti allah akuwa okukuuma ekimu ekyokubiri eky'eddiini yo eddiini yejjudde naye omubaka yamulaga sahaba nti agijjuza kulwaki kuba mukyala nekyo allah okkuwa ng'akuwadde omukyala ng'omukyala gwakuwadde mulongoofu kyabbeeyi nnyo mu maaso ga allah subhanahu wataala
mubintu ebinene mbaka byatukubiriza hadisi eyaliva kwa Abu Huraira yagamba sallallahu alaihi wasallam titunkihu lmaratu omukyana awoowerwa lwansonga nnya. Abantu fenna tuwasa abakyala nga tutunuulidde emu ku nsonga emmeka ennya. Nagamba ensonga esooka, tuyinza okuwasa omukyala ng'oli atunuulidde sente. Nalaba omukyala alina ku sente n'asala wa muwoowe. Owokubiri nabeera ng'ekigendera ky'ofuna omukyala gw'agenda okuwasa amuwasizza lw'ekika ky'avaamu. Ye muwala wa gundi mukyala oyo muganda wa mukyala mumemba palamenti, ng'ebyo byatunuulidde ebirala byonna tabitaddeeko birowoozo. Naka ensonga ey'okusatu, tuwasa omukyala lijamaali nga tutunuulidde langi ye, tutunuulidde obulungi bwe, ng'omusajja ekyo kyatunuulira alaba langi y'omukyala emukubye, alaba langi y'omukyala bw'amuteeka awantu abanga alagwa abantu nga kwasinzidde awasa omukyalo. Laga nti ekyokuna tumuwasa walidiiniha, olw'eddiini ye. Abazeeyo kimeka bina. Era bw'ona ogenda okwetunuulira mbakyala baffe be tulina, ojja kubagattira mu bintu ebyo bina. Kese kyanga tukaba zinsanze tetwatunuulira lwaki kuwasa omukyala. Abaffe ensonga ekkirizibwa tumuwase oba ne bwe yamala okubaleerira nagamufabifat bidhaati ddiini, nimbakubiriza bwe mbanga muwasa omukyala mutunuulire nnyo omukyala omunnaddiini, kubanga omukyala oyo omunnaddiini ajja kuwonya okuzikirira. Mukyala alimu obusiraamu ajja kuwonya okuzikirira. Ebitendo biri ebisatu biyinza obutakuyamba, naye kino ekimu ekisembayo agambe okitunuuliranga nnyo n'otosinziira ku bulungi bwe bwokka, n'otosinziira ku kasente k'alina, so nga nako baba muwasizza ng'alimu ddiini kyabbeeyi, n'ototunuulira ku kika mw'ogenda okujja omukyala. Ne Allah bw'akuwanga bino ebisatu omukyala abirina oba alinako kuyo n'eddiini n'aba nayo, byagamba nti osinganga okutunuulira kubanga ekyo kijja kuwonya okuzikirira. Olaba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam muhadisi bwe yali ayogera agamba tunuulira omukyala omunnaddiini kubanga obulamu bw'omuntu bwonna buteekeddwa kutambulira ku ddiini. Obulamu bwaffe bwonna buwangaazi waffe, tufuna essanyu okwesiima mu nsi muno, tuteekwa kuba abaddu abeekwata ku ddiini. Tulaba aya nnyingi ka Allah atugamba nti walatamutunna illa wa antum muslimun. Abange mukume nnyo okufa tekubatuukangako wabula mutuukireko okufa nga muli basiraamu.
yakubwa abaana be yabalaamira kwekwata ku busiraamu. Kyokena byagamba nti fadifabu fadifab bidati bande mutunulire nnyo bidati ddiini. Omukyala alimu olusi eddiini, omukyala alimu olusiraamu. Ekyo bwe munaaba kyemutaddeko ebirowoozo mujja kukifuna. Musira lwaki nabbi teyagamba timutunuulire nnyo omukyala assaaliha omulongoofu, wabula n'aleeta kya ddiini, kubanga obulongoofu bwonna busangwa mu ddiini. Zinaaba empisa, empisa kitundu ku ddiini. Bwe munaaba omuntu mulamu, eba ddiini yefuula omuntu. Bwe munaaba omulungi, eba ddiini yefuula omuntu omulungi. Bwe munaaba omwesiga, ebigendo byonna ogenda okubitunuulira nga biggweera mu kigambo addiini. Kati wagamba nti tunuulira nnyo omunnaddiini, abagamba tunuulira omukyala alina empisa ennungi, tunuulira omukyala omwesigwa, tunuulira omukyala ow'empisa, byonna ojja kubisanga nga bikuŋŋaanira mu kintu kimu eddiini. Omubaka sallallahu alaihi wasallam yatugamba ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallam nti edduniya mataa'u newa khayru mataa'iha almar'atu assaaliha. Kyessanyu ekyebbeeyi kyetulina mu nsi muno ye mukyala omulongoofu. Omukyala omunnaddiini kyekyebbeeyi omuntu kyafunye mu bulamu bwe. Obulamu bwe bwonna butambulira ku ddiini. Bwe yali annyonnyola sallallahu alaihi wasallam bino bye yatuwa. Kyomukyala omunnaddiini yaluwa. Yagamba nti omukyala omunnaddiini idha nadharta ilaiha, bw'oba omutunuddeko akusanyusa. Omukyala omulongoofu y'oyo bw'omutunulako akusanyusa. Mutunulako akusanyusa mu bulangi ye, alabika bulungi. Naye munda wakoowa musanyufu. Tokolabanga sallallahu alaihi wasallam bintu bye yatuwa. Tugana obanga ogenda okuwasa omukyala, mutunuleko kw'ekyo kinaakusikiriza omuwasa. Mutunuleko kw'ekyo kinaakusikiriza omuwasa. Ayinza okuba mukyala musanze nnyo, ayinza okuba omukyala olaba obusiraamu abulina, naye abaako omukyala abaako n'ekintu ekisikiriza omusajja okubeera naye. Sahaba yajja awali omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam namugamba nti ya rasulallah ngenda kuwasa, nambuuza nti omukyala wamutunuddeko? Nanga ti ya rasulallah saamulabyeko, saamutunuddeko. Nanga ngenda omutunuleko kw'ekyo ekinaakusikiriza omuwasa. Namugamba nti bakyala abakyala ba Ansar, abakyala b'e Madina, amaaso gaabwe galimu karangi akabbulu, deno mulabeko kayinza obutakusanyusa. Nebwo musanga bambise jilbabu alhamdulillah kyabbeeyi, ne mutunuleko kw'ekyo ekinaakusikiriza.
Uyinza okukalaba oluvannyuma ng'otuusizza awaka nga tekakusanyusizza. Mukyala musaaze, mukwano ne gugaana, essanyu ne ligaana olw'ensonga tolina kye watunuulira ku mukyala omuwasa. Kyagamba nti omukyala omulungi omulongoofu y'oyo bw'oba omutunuddeko akusanyusa. Yagala mukyala mweru, leka kunoonya gwe beerusizza. Noonya ali beautiful. Bonna omuleeta oyo gwe banyodde nyodde ne bamwerusa ayinza obutakusanyusa. Nga chance ze n'omusanga ng'ekizigo kiweddewo tannakyeyisaaga. Kwena okulaba wali olowooza omukazi gw'olonze mweru. Allahi gena otuuka waka nga tabangako mweru, wabula bamwerusa, fumba olujja kufa. Ayinza okuba oyagala beauty black n'omusanga nga bamwerusizza, obulamu ne bwekoona. Ekyo kijja kukuleetera omukyala obutaba atakusanyusa. Kyagamba nti idha nadharta ilaiha, bw'oba ng'omutunuddeko akusanyusa. Essanyu liri mu bintu bingi, enteekateeka y'amakaabe, mukyala omulongoofu bw'aba ng'asettinga ennyumba ye n'oyingira awaka nga filhakiika maka, ng'olaba buli kintu kye kiri bwe kisaana okubeera. Bw'anaabeeyo enteekateeka tagirina, obulongoofu tabulina. Wabula otunuulira ebintu bye, obuyonjo bw'essowaani ze, obuyonjo bw'ebikopo bye, obuyonjo bw'engoye ze, ebintu ebisanyusa omusajja. Odda awaka n'oyingira mu nnyumba n'ogyekanga ng'efaanana nga bw'eyagala. Ebikwekwe byonna biryawo, n'osanga amagambo omukyala mwali n'abaana mumbalina, ninda mutufu oyingira mu kayumbako mu butono bwako, olaba nga buli muntu okusaana okutuula. Ekitegeeza kyessanyu likome mumulaba bulungi, ayinza okubanga mukazi mulungi nnyo naye nga tamanyi kuteekateeka woka. Okusanyuka kuyingira mu buyonjo. Omukyala akubirizibwa nnyo okweyonja mu buli kintu kyonna. Omukyala ayinza okufuga ensonga enkomyawo omwami naye n'aba muyonjo. Omukyala akubirizibwa nnyo okuba omuyonjo ekisusse. Omukyala omuyonjo taba na njala, newankubadde fata abaffe bayungako nyumbe nakwatira mu mmere n'ebyayi. Oba n'awalirizwa n'obutakuwa mmere, hausigala n'akuwa mmere nga filhakiika teyandi kukuwadde. Omukyala aba muyonjo n'omubiri gwe nekubeera muyonjo. Omusiraamu bw'oba onaaba, oba omukyala bw'aba anaaba, osiga omutweyira amazzi naye omuntu anaaba akuuta enkwawa ze,
Mchala anaba akuta ama vele towe gabuwa. Teringira kwa inzima zifa. Mchala anaba mzulia nyecha mnabe ya mbunanzi. Nata funi wamu kasuko naka yaka mbamu. Echwaito urongofu chomami wadda na kutunula koro nga chimu wesa yuno kuye mmele yofungi na yoyizo kuda wakanga mchalao la hawa wala kuwa na ila bide kwa hivyo ya yamba de bieyo kalo yizo kuwa chomimu wadde akoze sebi ya na nebiyari yonje. Oyinza okusanga omukyala nga alina ekigere nga filhakiika n'ekikuuta obukuusi kyagaani. Omwami agenda okusumula ebiryo omukyala by'alina nga mubutuufu bimukanga. Almaratu saliha ye mukyala atunulwako. Nga buli omwami mukyala awakaawe akakasa buli mukyala we ase. Yachitese omami aine nteye nafe ninyambusawa ato uja natakusanga kumbaraza omude musige Khadija oli esanu anani kia wango usabu kuma kumuli yango esanu anani kia wange ngweza wana zilimu ntebe. Nsanyo anali jawanga wa atunde mungewe, atunde musoro wa mwana. Almara atosaliha, ya katibuomutu na kuchile kizabane pisa. Nsimbo kubezo mwendo. Al-Islamu na viva. Islamu kweyo nja. Osilamu kweyo nja. Bulimutu atepo kumanga myongo. Musajja dawaka. Akutunuleko. Ngosano kutunu wako. Nata kweka. Onchalo musilamu ayusa. Nayo zengweza. Nayo zengweza ba. Nga waka. Sikucha jesa. Chala ulambu omula bako. Busa aniro kumutu nulako. Chogora banga sahaba umbaka Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ya gama. Tizeme namalo kusomete kari ya Allah. Eri gama ati wala hunna. Mithilu ladhi alayhinna bil ma'ruf. Tino mchala muhisa bulungi ya gama sada yoku ingi la wakawange nga ninengo yezi dugara kubanga nange sagala zira bamu mchala wange na yo ingi la mnyumba nge sapatu zebaya amba dokuwa kumachane zabana ziri ya ingi zengato za mwe. Omwana nazingize na sawu mulyanga amasoga tukira bagenda okugula we nyumba tukira ku bigatto byaki byabana biryao nezize ziryao tezoze bwa oba zoze zanga bwalabye nayiwa kati ekifuge ebyo byonna ye dini eri. Omukyala omulungi yoyo bw'omutunulako akusanyusa. Amaaso go tegagwa ku mukyalawo na kintu kimwe kikwekangisa. Tegagwa ku mukyalawo na kintu kikwekangisa nga kirabika bubi gyali. Wabula buli omutunulako omulabanga mupya. Gwetolaba sallallahu alayhi wa sallam. Bwatu kubiriza abasajja. Choyinzo kuveno. Ngabe tuluwa na mudalase mbarara.
noddeeka mugenza okumala eddala so okutambula otuuke ewammwe nga ne magalibi etuuse bakaga nsooka obeeko weweekwese oba mukaduuka mu katawuni k'ewammwe olinde omukyala ayingire obuliri bwe osooka oyingira awaka gulayo akagaati gulayo kkiro y'ennyama bagitwale omukyala amanye nti ogiraki ojja naye bwona ogwo obugya awaka ebigambo nabbi byagamba biraga omusajja bw'ateekeddwa okutunula ku mukyala we yagaa toyingiranga awaka wabula bw'obanga otuuse obudde bugenze mu magalibi eyo saala magalibi neisha ku muzikiti gwo ogw'ekitundu n'oluvannyuma otambule ogendewa naga nti beera waawo basobole okwesanirira ku nviiri kyala yeekuleko enviiri zo zonna zise omukyala yeekuleko yeekubeko ekizigo aba kirina okimuwadde ayambale olugoye lwagenda okusulamu ogenda okukonkona oluggi okuvaayo okuggulira ng'enviiri asaniridde zirabika bulungi nnyo ayambadde akateeteeyi ke oba kannayiti ke mwasula naye abakyala abaffe abamu omusanga mugiribaabu ye gyagudde nayo ku buliri n'omutunulako nogati kiki kino nga giribaabu gyagudde nayo mu buliri nenabbi agamba toyingiranga awakaawo ng'obaddeko gy'ova linda obudde bugendemu bamale okukusanirira oluviiri lukke wansi kyala yekuba ekiziga aveeyo nga yenna ayaka ayambale kanayiti kasulamu nga keeka akambalwa anaagenda okuvaayo okuggulira nga gw'otunuulira yooyo mupya gy'oli amma bw'anaavaayo ng'ali mu kigiribaabu kye bw'anaavaayo ng'ali mu kijjiini ky'ayambadde kamba obulamu bwonna bwajja omumutunulako obulamu bwekanga anaavaayo amabeere galengejja tegali mu kaleega kagakuuma kulaga mukyala wange nti akyaliwo manvali eyo erabika obulungi yo omubaka kyalaga nti ye mukyala omulongoofu ti bw'oba nga omutunuddeko akusanyusa mukyala gweddayeeko olabe ddala bantunulako nga nsaana okutunulwako oba bagenda okuntunulako nga sisaana kyenabagambye nti bw'oba wasa omukyala bw'oba oyagala beauty black wasa oyo bw'omusanga yeeyerusiza mugaa nigenda eka kubanga wayagala mukyala beauty black bw'ona omusanga nga beauty brown gw'olina lwaki ye teyeddugaza nagaa nti kanneesiiga ebizigo ebinanfuula omuki kati langi eyo omusiraamu gy'ayagala ogikuba ekizigo kinyirire nabbi yagamba nti akawoowo k'omukyala bala akawoowo k'omukyala bala akawoowo k'omusajja kavaako olusu baluyita lusu wangi naye omukyala twagala kunyirira kwe omutunuleko ng'obulamu bwo busanyufu gy'ali omusiraamu mbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yatugaana okusukka ennaku eziwera amakumi ameka ana ng'omusajja teweerongoosezzaako mu bifo bye byekyama nga n'omukyala teyeerongoosezza talongoosezza nkwawaze abamu abasajja
mubeera mu baana bammwe ng'enjoya zino ez'omu nnyindo zisongodde zifulumye n'okufuluma naye nga si bwe ziteekwa okuba bazijjamu. Muganda bagamba nti lwoyola mu nnyindo bagaba ki? Oba luluma lutyo, olina okusala amagezi oluggyemu kyekikunyiriza ekikulabisa obulungi. N'omukyalo ono ateekwa okwefaako ennyo. Nabbi yagamba nti idha nadharta ilaiha, amaaso go bwe gamugwako bwe gamulabako, bulamu bwonna budda mu nteeko. Ne baanakusanga ng'otadde ekyenyi wansi osaala, naye ng'agenda okutuuka mu kisenge ng'engoye z'abaana zebafusemu ziri omwo, ekisenge kyonna kiwunya, anaagenda okutunula wano poti y'omwana temwagiggyewo, anaagenda okutunula wano ebigoye byonna biri awo, anaagenda okulinnya mu nnyumba yonna erumira, essanyu ligenze, obulongoofu bukulemye. So ng'ate ebyo bwe busiraamu, ye ddiini eri. Omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam agamba fadfar bidhaati ddiini, tunuulira nnyo eddiini ye. Niyo omukyala n'abeera nga tayambala lugoye lunyirira okuggyako ng'agenda kukyala. Omwami takwekangako, wabula omulaga imaani bwekutta n'oteekako nikaabu oli mu nnyumba, oteekako yaki? Kati n'obikkira ani? Era ani gw'okwekedde feesi yo? Kale teekako bu ino omubiri gwonna gubeere nga gwakaayakana, akusange nga obulamu bwo oyo gwe bayita omukyalo omulongoofu. Bw'oba omulina fabiha wa ni'ma. Olaba omubaka sallallahu alaihi wasallam yayina mukyala we Khadija, yali mukazi mukulu. Omukyala oyo emyaka gy'emikulu yafa yeefangako nnyo, kyobula no mubaka tiyawasaayo mukazi yenna ng'akyamulina. Yamuzza ebirowoozo, daawa yali nzibu nnyo. Mbaka mwavu, daawa buli omu amuyigga, nenga omukyala amuzza, beera mugumu, ojja kugatta wakati w'abenganda, beera mugumu, beera. N'amuzza ebyo ng'okudda kweka essanyu weeriri. Idha nadharta ilaiha, bw'oba omutunuddeko abanga akusanyusa. Mukyala bw'omutunulako ng'essanyu tolina, omubaka yeetegeeza atyo obulongoofu kwe kusaala ennyo. Ekyo agala tuyagala kiteekwa kuba, naye obulamu obw'okutunula ku mukyala, so nga ne bw'omusanga ng'asaala nga n'awaka watebenkevu, obulamu budda. Ngatoa omukazi wange Allah amusaasira amunyweze, n'abaana bange bayinza omumufaanana olw'essala gye omukazi gy'agira ki gy'asaala. Naye gisaala essala Khadija ng'oli mukazi muyonjo, olabwako, olabwako, toyitibwa kanga baana. Abange bakyala mmwe mufa nnyo, oyinza okusanga omukyala nga mu kifo ky'okunyirira ng'ameze luyite ng'ameze oluyinja mu maaso, yenna ajjudde obutulututtu, yeesiiga kizigo kunyiriranga ne bwesiiga takyakola ki. Omwami ajja kutunulayo ayina omubiri oguli simusi kuba gwe takyakulaba. Tutegeregana? Ate ekinene mwattu ne Allah yamukkiriza, kakano nakonka bagambe abanga abakyala, musome aya ya Qur'ani eri mu suratul Baqara. Allah gye yagamba nti wa inimra'atun khafat min ba'liha nushuza au i'rada, ky'omukyala bw'obeera ng'oyina balo ne ogenza okulaba nga takyakulabawo,
abaali banyumya temukyagira ki, abaali batiba temukyatiba kulaba bulabi ng'omukyala. Yagamba nti sala mangu amagezi osaddaakire ku mwami oyo. Fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha. Wasulhu, omanyi omubaka, omanyi Allah kyeyategeeza mukulongoosa. Yaitagamba nti mutuule ku mmeeza emuyagani bw'olaba nga balowo takyakulabawo, munoonyezeyo omuwala omuto muganyibwosa omuwala oyo ja kulaba ngadda. Tutegeregana? Yaitategeeza kukwata kasente omuwe. Musalira amagezi aganaazibwa ebirowoozo byagire ki? Adde. Era ku Allah omubaka yakalaga nti kuba kusaddaakira mwami naawe n'omugaati wasaayo omuwala omuwala oyo wandimuwasizza. Ozze amagezi ge n'ebirowoozo, ekyoba tokyagala kiteekeko amagezi okikole kibeerewo. Omwami adde nga bw'akutunulako, oli omu ku abo abatunulwako. Tutegeregana? Ge makulu ag'ekigambo ekigamba nti idha nadharta ilaiha, bw'oba omutunuddeko owulira obulamu bwonna nga buki butebenkevu, owulira essanyu. Naye omukyala omusanga mu nnyumba n'ova embalala eno, oluusi osimbuddeyo saawa 12:00 n'oyingira awaka n'akutunuulira ng'embwa bw'etunuulira ssente, ate nga ze zigikulira ki? Ennyama. N'abeera ku buliri bwe ne yeesirikira, oba n'atuula mu ntebe ye, ati kati muwadda ne mufuna amasimu n'alannama ne weetoloola. Oba olinawo obwana n'obuyita mamadi, mamadi ogamba ki? Atudde n'oyingira mu kisenge kyo n'oggyamu ekkanzu onoonyawo onoogisa, ate awo wannaagisa ono kinaamunyiiza. Atudde noonoonya otuzzi twonoonaaba, ali ku TikTok anyigira onaakebera onaakebera oto, ali mu ssanyu, bali abasanyukira, naye ate ono mukwano gwe tamusanyukira. Naye ssa Allah bw'aba takuwadde nnyo neema, oyinza okunoonya kyayi nga taliiwo n'amukuweera ku mmere. Allah baba takuwadde nnyo, oyinza okuba nga mu nnyumba mulimu n'eryenvu bboga yawaleseyo ekiwagu naye n'agavaayo akuweeyo waakiri omunwa ogwo, oba agavaayo akkamulireyo akatunda oba omucungwa etebimukwata. Fumba bugenzi olwo toli mukazi mulongoofu, kubanga balowo bwakutunulako essanyu tewaba. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba nti idha ata ahadukum qauman, omumwe singa akomawawaka, faqalu marhaba, ne bamwaniriza, famarhaba ila yawmi alqiyama, okwaniriza okwo kugenderera okutuusa kiyama lwenekolaki, lweriyimirirawo. Kubanga omukazi abadde gy'abadde, mutunuulire mukwano gwammwe Aisha radiyallahu anha, baawe yadde okuva mu jihadi abonyebonye, ne bw'atuuka awaka teyayingira. Kyala yamanya omwami akomawo n'amweteekerateekera. Abasiraamu abamu balowooza nti endwadde kyokola nga batunda ku mbukya muzuli saala, naye nga taliiwo, wabula awaka wennyini wafu. Mukazi wo tasobola kusikiriza kubeera naye. Naye omubaka bwe yadda awaka ne yeesamba ennyumba ye n'ayimirira eri mu luggya,
Mchala ayimiridde mu nju alinda mukwano gwagamba agiraki akomyewo amuwulidde agenda okulaba tayingira. Yavaawo n'afuluma wabweru nga ti yalasala kiki nsobezze eri Allah neetonde nina ensobi gye nkoze. Omubaka kyava amugamba nti ani yakulagidde okuteeka olugoye olulimu ekifaananyi mu mulyango? Aba omubaka kimanyiriza okutuusa omukyala lwaluggyawo n'amugaga gwe tomanyi nti omuntu yenna nannyini kifaananyi. Allah agenda mulagira ateeke omwoyo mu kifaananyi ekyo akyagamba nasala nakutulawo olukutule kubanga ndulabe lunyiizizzaki. Faizan iza nazarta ilaiha, mukyala omulongofu y'oyo gw'otunulako ng'akusanyusa odda awakanga walamu odda awakanga walamu. Mbaka yagaana omuntu okusitukira munne naye yakkiriza omukyala asitukire bba, yakkiriza omukyala ave w'atudde ng'awulidde bbaawe akomyewo asituka amwanirize, asituka amwanirize ayingire mu nnyumba ng'eri amwaniriza. Oba nnyumba yaffe ya kisaakaati, omukyala ave mu nnyumba afulume asinkane bba ku mulyango, oba wa mmotoka amusinkane ku mmotoka yagigula ajjemu bbaawe amutwale mu nnyumba. Idha nazarta ilaiha, bw'omutunulako akusanyusa. Tegeregana, akusanyusa si tteeka nti omukyala anaaba emirundi ebiri so nga n'abalala tebaginaaba n'akwata akawero n'ayisa wansi w'amabeere ge n'agenda mu kitanda kasakanyika mu mazzi n'ayisa mu nkwawa naano n'agenda mu kitanda. Kati n'abasajja okubanga tebamanyi ayaniriza bwaniriza, ninga mu butuufu tosobola, tosobola olw'okuba temumanyi kufumba buli kyaleeta olya. Watojja mugamba nti kino kibi, olw'ensonga naabo gwe bafumbidde bw'otyo bw'ofaanana tojja kumanya mukyalawo nti mukyafu naawe oli kikyafu. Ojja ne weebaka mu buliri nga tonaabye ninga wakedde ku makya kwenjeera, nabadde nvaanuna naabye ku makya kikole ki nga weebikka mu buliri bw'omukazi ka naye bw'akulaba nga bw'ofaanana naye ng'afuna akagweye ng'ayisa mu nkwawa ne ku mabeere ge ng'ayingira mu buliri. Idha nazarta ilaiha, omukyala omulongofu yo olaba ekitendo mubaka kyawa y'oyo bw'oba omutunuddeko akusanyusa. Ekyo ekitendo ekisooka Kadija kikwate. Teyagamba ti yasaala eswala ennyo na kyala ayinza okusiiba, ayinza okusaala layiri tegeregana, naye ng'essanyu mu maka talirina, omwami teririiwo. Ate ng'omukyala ateekwa okuzza omwami kubanga Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatonda Adamu bwe yamuwa ow'okubiri yamuwa omukyala, teyamuwa musajja munne. Omukyala ajjewa nnabbi awaaba n'abugati ya Rasulallah mpaabira baze wange ng'akoze ki namba bwe nsituka okusaala nkuba nangama ekyokubiri akeerewo okgenda okusaala ejjama emuyitako. Naawe olaba ebigambo omukyala byawaaba eri nnabbi biki binene. Omubaka yamubuuza n'abuuza omwami lwaki omukyala omukuba ng'ate asituse kusaala ku layiri. Gwe tulaba nti kiba kyengera kinene mukazi w'okusituka asaala elayiri, bameka aba balina naye ate asadde omugize eki omukubye. Nabbi kyava abuuza omwami nti lwaki omukuba
namugati ya Rasulallah mukyala wange mukkiriza okusaala naye nasoma essuula bbiri asome Bakara aleese imura ati nganze mmwita nange kyenva obusungu bunnuma ne mukuba nabbi bwe yali awa ansa abuuza omukyala mugamba ti gwe lwaki tokendeeza n'osoma essuula ki emu naye tiyamugamba tomukuba wabula omukyala yalimu okutegeera bba tutegeregana nolwekyo idha nadha teeka gyamagezi omukazi okuuma obulamu bwo okuuma amakaago nga apiliyensi ye eribalo yanjawulo si yeeyo gyobeeramu ng'ojja okusoma eddalasa akasawo kaffe mulimu ekizigo mulimu kano bakayita kati kalisiiki okatekamu buli saalo lwofuna ewuzi n'oyisaako busa oyinza okukassaako ng'omwami si ye ansa ye tutegeregana nga si ye ansa ye tutegeera tigweoyinza okusakola ebisiiki ng'omwami si ye amusika atunuulira bulamu bwo mbeera zo atunuulira njogerayo atunuulira buyonjo bwo ng'ebira byonna si nsonga tutegeregana kati omukyalo oteeka okufaayo ennyo omwami aleme kuzibula maaso ge akulabeko ekyo ekitajja mmuwa mirembe oyo mukyalo omulongoofu ekitende ekyokubiri omubaka kyawa olwofunda bebiseera nti wa idha amaraha bw'oba omulagidde omukyalo omulongoofu akugondera lwaki allah alaga atugamba nti arrijaalu qawwamuuna ala nisa ti abasajja be babiwa ebiragiro mu maka gaabo oba mugonva eribalo bw'aba akulagidde owulira bw'aggaana owulira naye bw'aba akulagira n'otowulira obuzibu buzze omukyalo omulongoofu yooyo baawe baaba amulagidde awulira omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam omukyalo amugamba nti ya rasulallah abaami bagenda ne balwana entalo bafuna ffe tetulwana ebyaffe biruwa n'amugamba nti omukyala singa genda obuulire buli mukyala gw'onoosanga omugambe nti agambye omubaka ti singa omukyala agondera bba aba amaze okwenkana naye mubiri by'ogamba nti alwanye jihadi ebabagaba naafuna kinene omukyala bw'agondera bbaawe aba amaze okufuna ebyo byonna mbaka agamba singa allah yali alagidde ekitonde okuvuunamira kitonde kinne waakyo yandiragidde omukyala avuunamire bbaawe yandibadde mugonvu nnyo yandibadde mugonvu nnyo eribba takulembeza kirala ng'ekiragiro kya bbaawe kiyise ebbanga lye kimala nga kyamulagidde temuliimu kujeemera allah subhanahu wataala bw'aba amulagidde amugondera tuva awaka nga tulina bye tulagidde bakyala baffe munnange kino munnange kino niyodde okisanga nga bwe wakirese n'alagira abaana gondigenda ojjewo ekyo gondigenda okole kino naye nga wagambye ye enkola y'abaana n'eyiye tebifaanagana okyetegeeza ti awaka abaami baliwo bameka babiri ekitaba kituufu
Mchala bwa omulongofu yoyo bwa omulagira awulira. Omukuba chala baba sahaba bawe yamuleka waka ngagenda mu jihad. Bwe yagenda ngalikuma waka abali awo tata w'omukyala n'alwala. Mukyala n'ajjeri omubaka nangati ya Rasulallah, tata mulwadde ngende mulabeko. Namugamba nti omwami bwe yabadde ava awaka yakugambye ki? Namugati yangambye nkuuma awaka. Amugati gondera balo kuuma wa. Omukyala naweyita akaseera n'akomawo eri omubaka. Namugati yarasoba ngambi tata embeera mbi, musango oba obutakola ki? Nenabi yamubuuza kimu nti omwami bwe yali ava awaka yagamba ki nti kuuma waka nti gondera balo okutuusa omusajja lwe yafa. Omukyala n'okuzika teyagira ki? Nabi yamugamba nti balo yagambye gondera balo. Songa ffe tulina bakyala baffe ne bw'omulagira omala biseera, ne bw'omugaana omala biseera. Songa gwe mukamaawe, gwe mukamaawe, gw'omuwa ebyokkola, gw'omulagira naye omulagira n'atawulira, kitaawe n'amulagira n'akola, omugaana n'atawulira. Kaka ngenda genda mga togenda osanga ajizeji. Osanga ya genzi da. Abachala muline nkoro vana wakao. Makago msajja no gendo kuzika. Msajja ulira ulizi ya mama mwaruwa ya genza kuzika. Note sawa zoya gara. Ngatoli munywevu tofana yo. Tewela likidaniana kufunana. Wagenzi wabakulagidde muwulire. Nakati omukyala omulongofu ekitende ekyokusatu kyaba nakyo, wa idha ghaba anha, omusajja bw'aba wakataliiwo mukyala amwekuumira, mukyala amwekuumira ye kennyini n'amukuumira emmaali ye n'amukuumira n'abaana be. Obutabaawo bwa mwami tebutegeeza kwonooneka kwa mmaali ye. Kisa muyinza omusanga ayina embuzi ze, agenze mu kibuga, agenze gy'alaze, takomyewo, asanga n'omuddo teziridde, asanga n'amazzi tebaziwadde, agenda okubuuza omukyala amulaga baana. Sanga buli kyonna buli bintu byonna byonoonese. Ayina obukoko bwalunda osanga bwonna amagizi galidde. Emmaali eruwa gy'okuumye? Namba y'abakyala abasinga obungi anoonya w'afunira, anoonya w'agenda kufunira, w'atafunira tombuulirawo a'a, wabula wafunira wategeera. Omubaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yebwe yali ayogera ku mukyala omulungi yagamba nti ye mukyala eyeekuumira bba n'atakomaawo, n'amukuumira abaana be, n'amukuumira emmaali ye. Yagamba sallallahu alayhi wa sallam nti abakyala abasinga okuba abalungi bakyala abakuraisha abalungi bakyala baba Ansar bebo akshahu ala waladiha, akshahu ala walad, ye mukyala eyeeraliikirira ennyo abaana be nga bakyali bato, tasobola baggalira mu nnyumba a'a kubanga buvunaanyizibwa bbaawe taliiwo,
abaana bano bali mu nsingo ye. Ateekayo nnyo ebirowoozo ala baalin ku bbaawe nga takomyewo, ng'aluddeyo. Abadde ki? Bw'aba ayina essimu ayanguwa ogikuba n'akuba ategeere bba wa waali. Abaffe ebyo tebimukwatako. Oyinza n'ogikuba gw'omwami n'okubira omukyala n'agaana n'okukola ki? N'okugikwata n'odda awaka n'akusibira n'ebweru n'obeera awo ku mulyango. Ebyo bituuka nnyo ku ffe bamaseeka nnyo. Somesezza eddalasa gy'ogenza, ogenza ogifulumamu yanyumye. Dasa ogenza okufa essaawa zigenda kukola 3:00, ogenda okutinnya emmotoka olinnya ba toyina mmotoka ekutwala, ogenda okuyingira akanga essaawa zigenda mwezi n'okonkona ennyumba n'asirika n'obeera ku mulyango eddakiika 10 n'oddamu n'okonkona. Bw'alaba oluddewo nnyo n'aggulawo. Bw'aba akuyambye nnyo bw'okonkona n'aggulawo n'addayo mu buliri bwe ne yeebaka. N'akulekaawo n'otunulya eddirisa ate n'otuna eddiiro n'oteekako ettaala gy'otaddeko ne hakinsi oba emmere olidde oba tolidde tebimukwata. Ekyo ffe tubonaabona nakyo nnyo. Era olaba Allah akuwadde eddembe ng'oyina abaana bo bakuze. Nomugati Khadija mumpe mmere tofumbye chayi. Khadija fumbire chayi nga omukyalo gwe wawasa yebase. Era tebimukwatako nakulaga imaani ayina ejjudde eri ku 15. Era layiri akisituka ekiro n'akisaala. Naye onoonya kyayi gw'ogenda okunywa. Kawalako kakazi kattu emyaka gikyali otulo tukakubye n'okakambwaliramu nekasituka nekavuma tagati kajja kukujeemera nekajjula emmere nga mawolu gaakakanyadde dda n'olyako gy'oliddeko noonya ekikopo kya kyayi n'omusangayo mu buliri nga yeebase. N'omusanga mu buliri ng'agalamidde. Tegeregana? Nenabi agambye nti bw'aba taliiwo omwami bw'aba taliiwo akwekuumira ateeka ebiro olabye ebitendo byawa ateeka ebirowoozo ku bbaawe teyeebakanga tannategera oludda wa otuuseewa otuuseewa. Gw'omugamba nti ogira weggala emmotoka zigaanyi era omusanga atudde. Tutegeregana? Naye omukonkona n'agaanira mu buliri bwe. Mukonkona n'agaanira mu buliri bwe nga takufaako. Abange ebyo byebitendo by'omukyalo omulongoofu. Gw'oyinza okwoza ti okusaala layiri kyokka aa kubanga okusaala layiri okumanya omukyala ebintu bye byanjawulo omusajja ayinza n'okiggaana. Baka yalaga nti tokkirizibwa kusaala layiri nga tosabye lukusa eri balo. Mala mmusaba ono nneetaaga oba nsaale layiri yange. Bwe nnaasoma Imurani, nnaasoma Bakara, bwe nnaasoma Muluku ne nnyongerako Waakia sivunaanu. Omukyala tasaala layiri nga bbaawe waali okutuusa nga maze kufuna lukusa kuva gy'ali. Tasiiba sunna okutuusa nga amaze kufuna lukusa kuva gy'ali. Era bye ebimu ku biri omukyala bye yawaaba ti omusajja ansiibulula. Namusenyera agamba mbakatya akimanya nti wendi siri mu safaari ate ye naagira ki? N'asiibanga teyansabye
nangi nizio ne musibulu asaye nungi nyo kati ategwa wani tulude wallahi nine chengera mukazi wanga sala layi wallahi mukazi wange tagwa kusiba mande ne ajisiba kuchi bamukiriza nti siba oba yakera mukezi naloza nti kansibe oba okoze ensobi ebitonde bya mukyala omulongoofu ebyeddiini bibaawo nga binywe ebi byonna teri mukyala asobola biko asobola kweyisanga bwalaba ng'alimu obusiraamu tasobola kubanga akakasa ti nabbi yaŋŋamba nti nina okusiiba mala kusaba musajja nina okusaala ku layiri nina kumala kusaba ki tasaala busaazi wallahi nze nkolerera ntaana yange nabbi yagamba nti balowo yejja naayo gwe muliro lamukyalo mulengo famuwa ebyalaga tyo balo yejja naayo gwe muliro gwo kati muzanyise muyise nga bw'olaba onobisanga bw'olaba ojja kuba okose bubi nnyo ewa allah akalungi tekaliyo yagamba sallallahu alaihi wasallam hadisi ya saidi bnu jubair yagamba mbaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibn abdillahi bnu abbas agamba tyombaka agamba nti ala akhbirukum abange mbabuulireko birijalikum min ahli ljanna abasajja mummwe nga bamujjana basahaba bonna bamugamba ti bala ya rasulallah bakye bagamba kyali kiki naga ti annabiyu fi ljanna bannabbi bamujjana wasiddiiqu fi ljanna n'omuddu ow'amazima wamujjana washahidun fi ljanna nagamba n'omuntu afiide olutwala lweddiini waaki walmaududu fi ljanna walmaududu fi ljanna n'omusajja oba omukyala omuzadde wamujjana bwe yamala ebyo obimugamba n'abagamba nti mbabuulireko bba abakyala ab'omujjana nagazibala ya rasulallah n'agamba omukyala w'omujjana alwadudu ye mukyala amanye omukwano